Tuina abantu wakati w'emitwalo 25 kwa 3 bakuzi bakoote data tumulina naye bwe tujja mu bano bakasekende boka tubabalire emitwalo 3 Nchogela nchimanyi. Sikaze mitwala abili mumusambu na jamuzei. Oboli ya mtuwa lukuni ya musambu. Wagiza wa mzei. Ni timu ya watoto wa jeshi na wa falukuni. Nga mitwale mumeti ngiruli. Kakati utandi sogunda gama. Atendo za twakkaanya ne nkusuubiza nti ebigambo owulidde ebigambo byayogedde omukulu tugenda bibeera mwava paka nga tugusizza ekigendererwa ky'enteekateeka y'okufuna eki twagala abantu bo kye bagamba ekyabwe nga tetunnaba kutandika kuba pulaningira sente za PDM, sente za emyoga, sente za ki, bo bagamba ki. Kubanga abantu bwe beekunganya, kitegeeza bayina ekiki ekyabwe. So mu bye twafunzafunzizza, kye twalaba kyama, twamanya nti abantu baagala sente. Twagala ki? Amagezi tugalina, naye kye twetaaga ki? Bwe twamanya nti kye twetaaga sente ne tunoonya zirina yaani kubaffe gwe tukoledde ebbanga lyonna December tugenda kubeera mu kisaawe Kololo nga tudduka emisinde ne nambe mu wa Uganda His Excellency President of Uganda emisinde gino gituyamba nga ffe abavuzi ba bodaboda nti tuba tukoleramu exercise tutuula obudde bungi ekyokubiri tutuusa message yaffe tulina message tutuusa eri omukulembeze gwanga ntukyamwagala ekyokusatu waliwo obubaka bwe tulina omuwa ebintu byaffe ebitatuuka twetaaga tubumugambire wali odduka naye nga bw'omugamba nti wa His Excellency watuwa obuyambi bwaffe tebwatuuka bangi bannaffe bakozesebwa bangi bannaffe bafudde bangi bannaffe bali mu makomera bangi bannaffe basumbwa gavumenti mu butamanya sawa ya leero ng'enjogera bweri ffe tuzze kubuusa oba kusomesa bannaffe abo be bakozesa ne babawa 5,000 mu lujango ogende okumemu na byabufuzi olw'okuba yayisawo ogoleze ez'okufuna sente olumala abasule tubalabyeko bana byabufuzi terimu na byabufuzi yali agaggawaza kanyama kale ebyo nga biri bityo ate kyo